Olwaleero gwezi omwezi mulamba bukyanga abantu abasoba 50 abattibwa mukwekalakaasa okwaliwo omusenene w'omwaka guno ng'ennaku z'omwezi 18 ne 19 akwatidde National Unity Platform bendera Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe yali akwatibwa mu disitulikiti eyeruka. Olwaleero bw'asiimye okulabikako eri Obuganda ku mukolo gw'ennyimba z'amazaalibwa ga Yesu Kristo mu bimuli bya Bulange, Emmengo, okutegekebwa ebitongole by'Obwakabaka, Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II azeemu n'alagira nti wabeewo okunoonyereza ku kitta bantu kino omwafiira abantu abamu abatalina musango. Tusobodde okujja wano olwaleero naddala mu biseera bino bitulimu eby'obulwadde, njagala okutwala omukisa guno okwebaza abaweereza b'Obwakabaka. Sitera kufuna kiseera okwebaza abaweereza baffe ate nga nkimanyi nti bandi ku bo bakolera ddala obutaweera okulaba nga emirimu gy'Obwakabaka gitambulira ddala bulungi. Omwaka guno tufiiriddwa abantu bangi batugenzeeko ate mu ngeri etetegeerekeka, ogenda n'ofuna amawulire nti ono afudde, wajjawo ennaku lunaku omulala naye era ng'agenze. Naye abo bonna tubakwasa Katonda abawummuze. Njagala okwebaza abatuleetedde amakula, njagala okwebaza abatusanyusizza. Naye era sirema kubagamba oba okubategeeza nti tugenda mu kiseera ekizibu ennyo, era wano we ŋŋambira nti tuddamu okukaatiriza ensonga y'okunoonyereza ku kitta bantu ekyaliwo mu November nga 18 ne 19. Ensonga eyo yali nkulu nnyo. Nze ndi musomi wa Bayibuli. Era buli nkya nsaba Katonda atukulembere atukwatireko asulage ekkubo, kubanga ntandise okulaba ekiseera ekijja okuba nga kikalu. Ebyafaayo ebyo bye njogeddeko ebyaliwo mu November, bannayuganda ddala bangi abaafiirwa abantu baabwe, era bangi bakyali mu maziga beetaaga okumanya abatta abantu baabwe. Sijja kwogera bintu bingi wabula okuddamu okwebaza abo abatuleetedde amakula, abatusanyusizza, abategese omukolo guno, abeewaddeyo okuba tinno omukolo guno gubadde gwa kitiibwa. Tubaagaliza amazaalibwa ag'omwaka n'omwaka omuggya ogw'emirembe n'obuwanguzi. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Elite Gospel Choir ey'Ekimanya, St. Stephen's Church Choir ey'Ekitende wamu ne choir erimu abakozi b'ebitongole by'Obwakabaka be bayimbye ennyimba z'amazaalibwa omwaka guno. Omukolo guno era gwetabiddwako n'abagereka Sylvia Najjinda, Namasole Margaret Siwoza, abamyuka ba Katikkiro, baminisita kuva mu Bwakabaka bwa Buganda wamu n'abakulira ebitongole by'Obwakabaka eby'enjawulo. Era Omutanda asiimye n'akoleza omuti gwa Ssekukkulu era gwa kutandika okwakayakana okwetooloola eggwanga lyonna. Mark Jackson Kasule, BBS Terefaina, Ageesigika.
kulutta mukama waffe